mu butuufu mpulira nk'oyo okunnimbalimba buli kaseera saagala onneesooke tommalaako mirembe musajja gwe saagala kundeekaanye wano wajja weegonza onsaba obusente okuva wenakuwa ssente omalirize ennyumba zange ssente nazikuwa naye buli wenkukubira ombuzaabuza twalagaana omulimu onkubire pulasita yenna ku ennyumba ziddewo nga zinyirira zirabike bulungi ne seminti yennyini simusanzeemu mu kasitoowa wamuteekawa byonna wabba bibbe kiki ekiri eyo wano wajja onneegayirira noŋŋamba bulungi nnyo nti mukyala wo agenda kuzaala mu ddwaliro nenkuwa obusente bonna ng'omulimu we twakupulaninga n'okuzaala nti wayazaala dda nedda byonnimba byonna kati biweddeyo ndowooza kati oddako nakulwaza mwana lwaki oyagala okunfuula nti ni mukazi muyumbi mwami kaliesubula mu butuufu saagala ombuulire kati nsonga n'emu mpulira ngumiikiriza nkoyedde ddala ebintu by'ojjonnimbalimba kati buli kimu ky'oŋŋamba mu butuufu nedda buli kimu ndaba ng'okirimbye kiweddeyo kati saagala kunnimba kintu na kimu byonna obirimbye biweddeyo wano ku kyalo bamanyi ng'omukyalo ow'eddembe si yombayomba sikayana naye nteebereza kati wano mukuba nsanga nga ndeekanira ku ssimu saagala kuddamu kukubira simu nga yakuyomba bulungi muwala oli otya anti mbadde nkyamaliza noono kasimu gyebaleko ki ekikuliisa ng'otambula mwana wange ki ekikuliisa ng'otambula ddala ezo mpisa siwaŋŋa nti oli musawo kati kyakulabira kikyolaga abantu abalala ddala abasawo balya batambula mu kkubo we batyo kale olaba enjala amazima ye ebadde ennuma nga mpulira kiri bubi alusa zinfuukidde alusa olubuto lwonna nga lukankana konze waaye kanfune wano akagaati njira ndyalyako mpola muntu yajjirwa okukola bannaye wenna n'owulira ng'oweddeyo nakasolya wanji mama gy'oli mbadde mmanyi wazunze dde omanyi embwa zakkomba kulikayo mama omanyi kati omuze gwakukwatira ddala kwenjeera mama ndeete obuugi oba ndeete emmere onyongera emmere yoli gye wandeeteddeko eri emmere gye walunze akaveera k'omunnyo kalamba gwe yemmere osobola oggiwa omuntu mama saategedde tewategedde gwe tewagiriddeko ebyo byodda ku mativi n'osamaala n'ebyokufumba byonna ne bikulema ndowooza oteekamu emirundi ng'esatu ne weerabira nti wasoose n'oteekamu n'oyongeramu era ndowooza wakikoze ogenderedde ndowooza wayagadde eggi lya bwomu ojja kutuula ku mmere yo gyeriira ogimale otonyongera mmere zo nze yannemye eri eyo ngirese ate gy'oyagala okumpa mama ekitegeeza nkuleetere buugi sirina kyenjagala nze nkubulidde n'omumiro gwonna gwafudde guli nagwo munnyo mama nsaba kunsonyiwa sigenda kuddamu gwe buli saa ninyo nsaba kunsonyiwa ensobi ziringa ensobi naakusonyiwa emeka nakwesonyiwa abali kuwasa be baliraba naawe naye maama okimanyi mbadde nzikira oleeta omunnyo ne mpulira ng'abantu boogera nti Solomera yanoba iye tino bbawe yali anywa nnyo omwenge n'asalawo amuleke kibi nnyo okunoba kwegyo emyaka nga bakamudde kasupu konna kaweddewo kati yanobye ow'omutamiivu we yalazeewo simanyi kyova olaba wali eri ku mulimu takyakola yali yagumye era yandigumidde ddala siganye naye ezo teziba mpisa mu butuufu wandigumiikiriza n'otuuka ewuwo n'olya kati gwalya neosokoola n'emimwa n'engalo waliwo abaana abato mu kkubo batambula ddala kiki bayinza okuyigirako mbadde sisobola kyebeera ate kasita nkitegedde nti buli muntu alya nze owaayo sirina kyakukola naye si kya buntu bulamu munnaye nze ndooza wandigumiikiriza n'okikolera ewaka sooka obikkeko akagaati akutumaliriza okwogera n'oddamu n'olya si kya buntu bulamu nedda
gumiikirizaako. Kaakati ennyumba ziri wansasulako omwezi gumu. Sente endala ogenda zireeta. Naye sinnaba kulaba n'akamu bw'ojja ewange osasule balansi. Olaba balansi nali njagala nnyo muleete mu bwangu. Lwakuba munnanga embeera nga wogimanya akasente kadde tekannatuuka bulungi. Naye nga kajja omwezi guweddeko naye bayisaamuko ennaku. Ne balyoka bampaaki ate akasente kubanga kaba kangi bampa sente nnyingi ddala. Naye kakati kyenjagala we baba bampadde nandeeta nkusasulako ezizo ez'ennyumba. Naye wandinnyambye nno ne sireekaana naawe tombeerere mwangu ndowooza kubanga ebbanga lye nnakulaganya ndaba lyayitako dda. Nkumiikiriza siziraba. Saagala onjije eyo ntandike kubanja nnyumba ate nga wansuubiza. Nakujja nsonyiwa nze siri muntu mubi. Naye ndi musasuzi mulungi. Okitegeera? Nze njagala nnyo omuntu yenna ng'akolera ku mateeka gange wabula sinzi kolera ku mateeka go. So njagala otugumire ku guki ku bisuubizo bye wasuubiza. Nakuwa weeks 2 n'ongamba ka balance ko n'ogenda kakola ki kaleeta. Nze abange abapangisa bange bansanga waka ne baleeta sente. Nooza muwala ekyo kiwulidde bulungi. Kiwulidde. Lekera okwesokoola mwana gwe yo simpisa. Bwali tosiwe twakolanga siwe batwe batukiza. Kale. Sebo yanobye. Kati nno bayagenze kutomeraani. Abadde tanywa mwenge naye yenna kati gwa muno go bayagenze kutamiizaani omulala. Akyayina oyo atwala. Omuntu yawonye. Sebo olumu tugamba abasawo nti babbi. Naye akadagala kamala ne kakolera ddala. Mama akadagala? Kitegeeza mama go aloga solo meera. Wali ampuliddeko kuno nti ndi mulogo. Ndeka naawe. Kati mama akadagala kakikooga. Sinnabyogerako. Mama nga gwabyogedde. Nakasolya totandika kumpaayiriza. Kyovola batakyakola wali. Bigambyeko. Mama mpulidde ogamba akadagala. Lwaki ompanda ebigambo? Bwe ngambye akadagala ne kitegeeza ki? Nviira genda n'okugenda. Otandise n'okunkolako olugambo olw'ekisiru. Onagira nga obunyakyalo mu mama yaleeta akalagala ke kagoba solome. Ekyalo kyonna kyandika okunsongamu emimwa. Va mu kutandika okuluumiika ebigambo. Lwaki onteekako omugambo omunene bwe gutyo? Gwe baako by'oyogera ne by'osirikira. Nze sinnabigambako era ke mbiwulira. Mama sigenda byogera kasita nze nkitegeddeko. Biki by'otegedde? Mama sijja kwogera ngenda sirika. Era okyakiremeddeko. Naleeta kange nakamuleeterako nti kake. Mama nona abanteeka amazzi mu kinaabiro batogenda n'abanga bulijjo. Sikiwulira. Kale mama. Gwe naayagala naabeera bwe siyagale sijja binaabayo gwe n'osalibwawo. Omusawo Seba akadagala kamala ne kakolera. Olumu ndowooza ebintu byetaagamu budde. N'ogumiikiriza. Omuntu nga yawona. Mama Nakasolya kankole luno olaba mbadde nkola luli nga simanyi nti yanoba. Bakasitoma bonna kati ngenda kubezza. Ate obanje nzireyo. Ndeetere eddala erimusibirayo nga takomawo. Abeerere eddala eyo. Nkazi nga yali ammezeeko. Kakole ne Mungu akwataba. Akasatiro basatira